Oline Brenda Mukisa Mugago mkubu wensusu eranga nsangibwa kumabirizi complex Kampala Road okumpi ne City Square yangabye nkola kulongoosa nsuza abaami n'abakyala tetwerusa bantu osigala mulangiyo ey'obuzaaliranwa eranga mu birungi bye tulina in the house tulina ebizigo naye olwaleero njagala kwogera ku oiro ali ku Brenda's bituwa oliranga nze buzina kibuuzo nti ani yeetaaga ka oiro akali nacyo akali ku Brenda's bituwa omukyala yeetaaga okulabika obulungi gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's bituwa omukyala siwuuse olususu gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World omukyala ayina enkanyanya ng'okoyo mbiri gw'okuba nti guyiikayiika gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World bw'okakozesa buli lunaku skin egenda ekyuka omukyala abadde yeesiiga ebizigo nga tokyafaanagana beautiful gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World ayina omubiri nga gubadde guyiikayiika gukooye munnange gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World ayina enkovu mu maaso gwe weetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World nange omukyala ayiikayiika ebisambi oba akamina kange katandise okuserengeta oba okukala nze neetaaga ka oiro kano akali ku Brenda's Beauty World bw'obikozesa bino bikuleka ku lanji yo ey'obuzaalira na Brenda kuga nti kima oiro osobole okulabika obulungi ekitiibwa kyo kijja kusobola okuvaayo ennyo okusinziira bw'ofaanana abantu bonna betaaga omuntu afaanana obulungi bw'oba ng'ofaanana bulungi advantages ezifuna ziba waggulu nnyo oyinza okuba ng'olina omulimu gwe weetaaga naye ng'ofaanana bubi endabika kintu kikulu we shall improve the appearance ng'ozze ku Brenda's Beauty World abagole oyo wa Brenda's mumwetaaga oyinza okuba ng'olina ebizigo byo ng'obiwuliriramu emirembe you simply get Brenda's oil n'ogatako mibizigo byo n'osobola okufuuka omuntu ow'ensonga abagole oyo tumwetaaga naffe abayina essuubi okufuna ku baami abajja twetaaga okulabika obulungi twetaaga okuba nti tulabika bulungi twebeerera mukati omuntu yeetaaga okukola skin eri nakyo nywa ku mazzi tewerabira kunywa glasi ya cayenne tewerabira kutekinga the go green kozesaako ku watermelon juice kozesaako ku okra bino bigenda kuyamba oku maintaininga skin eri healthy kati kungulu n'olyokwoteekako ka oiro kano bw'oba okatunuulidde kalungi kakolebwa mu bibala kakobelebwa mu bintu bino ebiri organic ebitagenda kukyusa lususu lwo kati nze yeetaaga okubalansinga nze neetaaga okukozesa ka oiro kano nze abadde ayina ebigere byange nga nkweka bikweke bibeera mu socks because nabisiiga ebizigo ne byonooneka I am supposed to walk in the house at Brenda's Beauty World nfune ku natural oil nsobole okulaba nga nneezimba ng'omuntu ow'ensonga omubiri gwonna nga gukaze guli kaaka keeka oiro ali ku Brenda's tayinza kuleka kye kimu akola ku baami n'abakyala ne babebi baffe abawala abato abatawanyizibwa n'embalabe this oyo tasobola kubaleka kye kimu mujja kumusanga ku mabirizi ku Kampala Road okumpi ne City Square e Masaka tuli ku Twin Tower ku mwaliro ogusooka ennalyango oyambuka ku mmoga saawo ate mu tawuni wakati wano tuli ku mabirizi era the woman in the house Brenda Mukisa Mugagga wentuula ate ab'emikono opposite National Water then abali ejjinja mujja kutusanga ku Jambula stage ku arcade 82 Brenda's tukola Monday paka Sunday byonna bye weetaaga obifuna butereevu sigenda kusinga kwa wano msabye Katonda abankuumire see you again.